palmas. Abakyala bazaalira wansi, abakyala tebalina equipment si kakabeka gomentrin akadagala kakakubwa mukimanyi nti omukyala yina bw'azaala a bleeding nnyo. Kakati akakadagala kagula nusu bitaano byokka. Era nga tebakirwanyeeko tekijja kukyuka. Ekiseera kitono nnyo emabega waali wafa abakyala okutwalira awamu 16 buli lunaku. Olwaleero beeyongedde bali 19. Naye nga gavumenti weeri era ng'abamu bagikubira mu ngalo nga bwe byonooneka. Kampeeni ya 2002 ssente zaffe za Uganda si kampeeni gye tulowooza nti egenda kusolvinga problemu eriwo ey'abakyala 19 naye nga tumanyi nti esobola okusevinga abakyala ne bwabo omukyalo omu. Tujja kutambuza kampeeni eno okulaba tufuna sente zonna ze tunaabanga tufunye ze tunaateeka mu kits zino ze tunaasindika mu hospitals zitaase abakyala enamba yonna ye tunaabanga organizing ze sente equivalent tubanga tufunye esobola okuyamba abakyala 10 mu olunaku abafa olunaku